okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Omulabi wa 3ABN TV twagala okulamusaako nate enkyene ya leero nti Mukama waffe yeebazibwe. Wasuza otya gwe wenna atulaba? Kansuubire nti okyayinza okuweera Mukama obujulizi n'ogamba nti ne bwankubadde kyoba ki, kasitamba nga ndi mulamu, nkyawulira, nkyalaba, nkyasobola okutambula, nkyasobola okulya, obwo bujulizi bumala okulaga nti Mukama Katonda alina kyakoze eky'amaanyi mu bulamu bwo. Kale n'olunaku olwaleero tugguse, Uganda agamba tugguse bumale mu programu ensulo ey'enkya mutukeerera ku makya ate nga tukeeredde ku bigere bya Mukama waffe Yesu Kristo ng'atuyigiriza ate mu ngeri ey'enjawulo ng'atuyigiriza obunnabbi kati obwakubikkulirwa, naye ate nga tubujjamu ebyokuyiga eby'enjawulo ebisobola okutambuza obulamu bwaffe obwa bulijjo, era nga tukyali mu kagombe ak'okutaano. Kale nga bw'okoola muno tweyungeko, nja kusaba wewombeeke tusabe ate n'oluvannyuma tweyongereyo. Kitaffe omulungi, gwe tumanyi nti oyinza byonna, atuula mu ggulu mu kutangaala okutagambika, tukwebaza nti ne leero bukedde, era tusaba nti oyongere okutwa ebikkuliro olunaku olwaleero ng'otulaga okwagala kwo, era otuwe n'amaanyi era otuyigirize. Tuwe omwoyo wo Mukama atukulemberemu mu kiseera kino mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Tukyali mu kubikkulira essuula ey'omwenda, tutunuulira akagombe ak'okutaano. Leero tugenda kutunuulira olunyiriri olw'okutaano n'olw'omukaaga mu ssuula eno eya mwenda mu kitabo kyaffe kino ekyakubikkulirwa. Kubikkulirwa essuula 9 olunyiriri olw'okutaano n'olw'omukaaga, Bayibuli egamba nti ne ziweebwa obutabatta wabula okubalumira emyezi 5, n'okuluma kwazo kwali ng'okuluma kw'enjaba ey'obusagwa bweruma omuntu. Ne mu nnaku ezo abantu balinoonya okufa so tebali kulaba n'akatono, era balyegomba okufa, era okufa nga kubadduka. Ebigambo bino nga bitiisa. Tukyagenda mu maaso n'okulaba enzige ze twalabye nti mu butonde bwazo zirya bimera, naye ate ku mulundi guno tulaba nti ziruma, n'okuluma ziruma abantu. Naye Bayibuli etugamba nti zibaluma naye tebafa, ate zibalumira emyezi 5, n'okuluma kwazo kwalinga okulumwa okw'enjaba ez'obusagwa. Ne batuuka n'okwegomba okufa, naye ng'okufa kubali wala nnyo. Bayibuli egambye nti nga n'okufa kwennyini kubadduka. Olunaku olwajjo twatunuulidde engeri Obusiraamu gye bwali bugenda busaasaanamu mu ttwalo eryo erya Bulaaya okuyita mu ntalo zaabwe. Nga bw'omanyi baalwananga entalo ezo eza jihaadi nga bagezaako okusaasaanya Obusiraamu. Naye bwe tweyongerayo okusoma tulaba nti mu ekibinja kino eky'abalwanyi oba mu bantu bano abaakyuka okudda eri Obusiraamu mwe mwasibuka obwakabaka obwa Ottoman Empire
era obwakabaka buno obwa Ottoman Empire ne bufuuka obw'obulabe ennyo eri obwakabaka obwaliwo obwayitibwanga obwakabaka obwa Byzantine. Obwakabaka buno obwa Ottoman tulaba nti bujja busituka mpola mpola ne bufuna amaanyi amangi ne butuuka n'okuwamba n'okuwangula obwakabaka buno bwasangibwawo. Obwakabaka obwa Byzantine kwegamba bwali bwakabaka tuyinza ogamba nti bwalinga obwakabaka obw'Abaroma. It was a continuation of the Roman Empire. Naye ku mulundi guno ng'obwakabaka buno bugenda busensera eri ebuvanjuba mu bitundu ebya East. Tujjukire nti Constantine bw'amala okuva e Roma ekitebe n'akiwa obwa Paapa, n'akiwa Bishop eyali asangibwa mu Roma okubeera nga yatuula ku ntebe ye ey'obwakabaka ng'eyali kabaka w'ettwale erya Roma. Omusajja ono yeeyongerayo mu bitundu ebyo ebya East mu kibuga ekimanyiddwa nga Constantinople, kati ekimanyiddwa bwe kityo kati n'abeera nga alinga ayongerayo obwakabaka bwe mu bitundu ebyo era n'azimba obwakabaka obw'amaanyi ddala, kubanga obwakabaka bwabeerawo okuva mu myaka egy'ebisatu AD okutuukira ddala mu myaka egy'olukumi-mu-ebina-mu-ataano eyo nga weebuli bukyafuga. Naye ekibinja eky'obusiraamu kino bwe kijja mu Bulaaya ne kiwamba abantu ne bagezaako okukyuka okudda eri obusiraamu, musitukamu obwakabaka buno buyitibwa obwa Ottoman obwali businziira mu ggwanga eryo kati lye tumanyi erya Buturuuki, ne lijja nga liwamba awamu n'okulwanyisa n'okufufuggaza obwakabaka buno obwa Constantine obwa Byzantine. Era wegiwerera mu mwaka ogw'olukumi-mu-ebina-mu-ataano-mu-esatu bwali bumaze okufufuggazibwa. Naye Bayibuli bw'eba eyogera ku nzige zino eziruma abantu, Bayibuli eraga nti zirumira emyezi 5. Emyezi 5 bwe tusomye wano. Era abannyonnyozi bangi aba Bayibuli kwegamba tebategeera bulungi abayivu abo era tebakkiriziganya ku bbanga lino ery'emyezi 5 ddala lye liriwa na biki ebyagenda mu maaso. Naye bwe tuba tubaze bulungi mu mbala ey'obunnabbi eya Bayibuli ekozesebwa nga bwe tugiraba mu kubala essula 14:34 ne Ezeekyeri essula y'okunoonyerya 6, Bayibuli weetuweera omusingi gwe tusinziirako okubala ennaku ez'obunnabbi nti buli lunaku mwaka mulamba. Emyezi gino 5 bwe tubala nti omwezi gwa nnaku 3 ng'omwezi Bayibuli bwegwogerako ogw'ennaku 30, tulaba nti emyezi gino 5 gibeeramu ennaku 105. Ennaku zino 105 bwe kiba nti buli lunaku mwaka tubala emyaka 105. Bwe twetegereza ebyo byonna ebyaliwo mu bwakabaka buno bwa Byzantine ne mu byafaayo, tujja kulabira ddala nti olunyiriri luno lutegeerekeka bulungi nnyo era ne lufuna amakulu okusinziira mu bunnabbi nga obwakabaka buno bwali busituka obwa Ottoman Empire bulwanyisa obwakabaka obwa Byzantine Empire obwaliwo ekiseera ekyo. Era tulaba mu byafaayo nti Ottoman
omulundi gwe yasookera ddala okulumba obutereevu obwakabaka buno bwa Byzantine kyaliwo mu Julayi nga 27, 1299 mu lutalo olwo lwaliwo luyitibwa olutalo olwa Baphias, suubira nkisomye bulungi, era ebyaddirira bagendanga balwanagana nga banafuya obwakabaka buno okutuukira ddala emyaka 15 lwe giyitawo, era oluvannyuma lw'emyaka 15 obwakabaka buno bwa Byzantine tulowooza era tulaba bulungi nnyo nti bwali bumaze okukkiriza nti fe amaanyi gatuwedde, era mu Julayi nga 27, 1449 bwe baali batuuza kabaka omulalo wa Byzantine bakkiriza abasajja bano aba Ottoman kabaka waabwe ajje atuuze kabaka owa Byzantine. Kitegeeza aba Byzantine baali bamaze okukkiriza munda mu bo nti ddala abasajja batuyinze, ne bwe tuba bakuteekako kabaka kati bo be balina okumutuuza. Kale olabira ddala nti obunabbi bwali bugezaako okutuukirira, era gye myaka 15 gyennyini. Era oluvannyuma lw'ekikolwa ekyo sultaani ono ow'aba Ottoman okutuuza kabaka owa Byzantine, tukiraba nti waayita emyaka mitono nnyo, myaka nga 5. Mu myaka 5 obwakabaka buno bwa Byzantine bwali bumalidde ddala okufufuggazibwa n'okumalibwamu amaanyi. So we tutuukira mu mwaka awo ogw'Olukumi-453 AD mu byafaayo, obwakabaka buno bwali bumaze okuwambibwa obwakabaka obwa Buturuuki obuyitibwa Ottoman Empire. Naye njagala tugezeeko n'okujjukira nti obwakabaka buno bwe baali balwanyisa obwa Byzantine, kwegamba bwali bugezezzaako okubanga obusenza obukristaayo. Jjukira Constantinople agenda okuva eri e Roma, Constantine nga yeeyogeddeko era nti yeeraze nti akyuse, afuuse omukristaayo, newankubadde ng'okukyuka kwe kwogerebwako ng'okukyuka okwaleeta ebizibu mu kkanisa neesesetuka neeva ku mazima, kubanga yali takyukidde ddala. Naye era empisa eyo yeeyongerayo nayewo mu bwakabaka obujja. Kaakati abasajja bano bwe baali bajja ng'okulumba, bajjanga abalumbye obukristaayo, era obwakabaka buno bwa Constantinople obukristaayo bwali butwalibwa ng'eddiini ey'obwakabaka obwo, nga bakozesa Luyonaani nga olulimi lwabwe olw'obwakabaka. Naye okujja kwa Ottoman Empire kwagenda kukyusa buli kimu kyonna, era bwe kityo ne bumalibwawo. Naye emyaka gino 15 giweddeko, era tugirabye Bayibuli egyogerako, era kiraga nti yali nkyukakyuka y'amaanyi nnyo mu byobufuzi ebiseera ebyo, era nga obwakabaka buno bumaze okuwambibwa. Tulina ekintu kye tugezaako okulaba nti obwakabaka buno bwa Ottoman mu kujja kwabwo ekigendererwa kyabwo tekyali kyakutta nti tubagende tubatte tubasaanyeewo, naye kyali kyakubakyusa kubafuula basiraamu. Kwegamba nga bateekawo embeera yonna okulaba nti abantu bano basobola okunyigirizibwa ne bamaliriza nga bakyuse bafuuke abasiraamu. Bayibuli yagambye nti enzige zino zaali za kuluma naye nga si za kutta.
ekigendererwa nga si kyakuluma kutta newankubadde nga zaalumanga ng'embalasaasi ez'obusagwa. So obusiraamu buno bwagezaako okutuukiriza ekyo ng'ekigendererwa kyabwe ng'Abawarabu kwali Bayibuli kyeyita ekyo ng'okuluma okw'amaanyi okw'enjaba, naye nga si kutta, wabula okwaleeta obulumi obw'amaanyi awamu n'okubonaabona. Ekiseera kino njagala tumanye nti mu Busiraamu okusinziira ku Quran, ekitabo kyabwe kye bayita ekitabo ekitukuvu era ekitabo ekikulu eky'Obusiraamu, bakkiriza nti Yesu Kristo teyafiirira bibi byaffe era teyazuukizibwa. In fact balaga n'okulaga nti teyafa. Nalina mukwano gwange Omusiraamu yaŋŋamba Yesu si gwe baakomerera, ono omusajja ono omulala gwe baasanga gwe baatika omusaalaba gwe baakomerera, naye si Yesu. Bo bamulabanga nnabbi era bwe batunuulira bye yakola tebakkiriza nti waliwo omuntu yenna yalina amaanyi agasobola omukwatako n'amuteeka ne ku musaalaba. So kati baawo okutegeera kwabwe we kuli, era bo balowooza nti ya kituufu yagenda ali eyo mu ggulu naye ajja kudda abeeko ebirala byakola, sijja bigenda mu nnyo ebyo, naye nga kye bagezaako okulaga nti Yesu teyafiirira bibi byaffe. Kitegeeza ki omuntu okukkiriza n'okusaasaanya amawulire agafaanana bwe kityo mu kitundu ekinene kati nga bwe tukiraba ekyo eky'omu East, ng'ogamba abantu nti Yesu teyafiirira bibi byaffe? Ogwo gwe mukka Bayibuli gweyogerako ogwabuutikira ekitundu ekyo Obusiraamu gye bwasaasaanira yonna, nga bugezaako okuteekawo enzikiza eri obulokozi. Essuubi eriri mu bulokozi ne liziyizibwa n'okukkiriza okwo kwe tuyinza okuyita okukkiriza okw'ekicupuli. Kale essuubi ki eriri awo mu kubeera nti abantu babeerawo nga bakkiriza nti Mukama waffe Yesu Kristo teyafiirira bibi byabwe, era essuubi lyabwe liri ludda wa? Omuntu ng'oyo akkiriza bw'atyo abanga eyeewaddeyo okufa afe, agamba nze waakiri kanfe n'ebibi byange. Kyova olaba eddiini ezitakkiririza mu Yesu Kristo zirimu nnyo enkola ey'okwagala okwerokola n'okukola ebikolwa mbu okusinziira ku bikolwa byabwe Mukama Katonda akyuse baleme okuzikirira. Naye ekyo tekiyinzika, kubanga omuntu tayinza kwesasulira bibi bye mu buli mbeera yonna. Era mu nzikiriza efaananako bw'etyo kwegamba okufa kulabika nga kwe kusalawo okusingako obulungi, kubanga temuli ssuubi. So watali ssuubi lya bulamu, okufa kwe kusalawo okusingako obulungi. Tunagamba waakiri kanfe mpona ebizibu by'ensi eno, ng'alaba kwe kusalawo okusingako buki obulungi. Naye njagala obategeeza nti ne mu kusalawo okufaanana bwe kutyo nga tuganye Mukama waffe Yesu Kristo ne tusalawo waakiri obulamu buno tubuveemu olw'okubanga tetulina ssuubi, Bayibuli yo egamba nti abantu balinoonya okufa so tebali kulaba n'akatono, era balyegomba okufa, era okufa nga kubadduka. Kale no mikwano gyange, ne bw'ofa ng'ogaanye okukkiriza Yesu Kristo, obulamu bukyakwekeddwa, bujja kuddira ate oluvannyuma ogabane ku bibala
ebiva mu kugaana Mukama waffe Yesu Kristo. Tuyinza okuba tulowooza nti omuntu bw'ofa n'ova mu nsi eno mu kufa kuno kwe tufa nti biwedde, era tulabye n'abantu bangi ng'atuuka mu mbeera eno ey'okufa n'agamba nti bannaaye kanfe mpone ennaku y'ensi. Kituufu oyinza okulabika ng'agiwonye, naye ate waliyo ennaku esingira ddala okuba ey'amaanyi egenda okujja. Embeera eno eri abo abaggalira omusana era egenda kubatuukako. Mukama waffe Yesu Kristo ng'akomawo ku biro eby'eggulu, bw'osoma ku bikkulirwa essuula ey'omukaaga olunyiriri 16, eri abo abaggalira omusana gwa Katonda mu biseera bino eby'enkomerero, Bayibuli eraga nti balyegomba okufa. Kankusomerewo nga tumaliriza. Kati omuntu yenna aggalira omusana gwa Kristo, bino ebigambo Bayibuli ebyogera. Ku bikkulirwa essuula y'omukaaga olw'16 nti ne bagamba ensozi n'amayinja nti mutugweko mutukise mu maaso g'oyo atudde ku ntebe ne mu busungu bw'omwana gw'endiga. Olowooza oyo aba teyeegomba kufa, addukira mu nsozi ng'akoowoola ensozi okumugwako. Kale nno baani bano abagenda okwegomba okufa? Beebo abayimirira mu kkubo ery'okulokolebwa kw'abantu, ababeerawo bo ne bayimirira ne bagamba nti ffe Mukama waffe Yesu Kristo tetumukkiriza, ate ne basaasaanya n'amawulire agaleetera abantu abalala okugaana Yesu Kristo. Eri abo okufa kwe kusalawo okusingako obulungi gye bali. Bayibuli kyeva egamba nti abo bonna mu biseera bino eby'enkomerero balyegomba okufa. Kansuubire nti tobeera omu ku abo, naye obeere ku abo abasaasaanya amawulire amalungi. Mu kifo ky'okutumbula ekizikiza, omukka ogwo omuddugavu mu bbanga, omukka ogw'okufa, omukka ogulaga nti tewali ssuubi, ng'osaasaanya amawulire nti tulina essuubi mu Mukama waffe. Era tuleme okubeera ku abo abaneegomba okufa, naye tubeere ku abo abalyaniriza Mukama waffe nga tugamba nti twakulindirira obwedda. Nsaba ebigambo bino ogende ng'obirowoozaako mu bulamu bwo nga weebuuza, nina kye nkola ekiziyiza abantu abalala okutegeera Mukama waffe Yesu Kristo? Nina enzikiza, nina omukka omuddugavu gwe ntadde mu maaso g'abantu nga tebasobola kulaba kusukka mukka ogwo olw'enneeyisa yange, olw'ebigambo byange, olw'ekika ky'enjiri gye mbuulira etaliimu ssuubi. Nsaba ebigambo ebyo byebuuze, mmanyi nga Mukama ajja kuwa okuddamu okutuufu, naye okusinga byonna tusaasaanye amawulire ga Mukama waffe Yesu Kristo, ensi esobole okufuna essuubi. Katusabe. Kitaffe omulungi, tukwebaza kubanga olunaku olwaleero ate otulaze nti essuubi liri mu Mukama waffe Yesu Kristo. Newankubadde nga waliwo abeefunyiridde okumalawo essuubi eryo nga basaasaanya enjiri ey'obulimba eraga nti Mukama waffe Yesu Kristo teyafiirira bibi by'abantu. Mukama ffe abategedde tuwe amaanyi tusobole okukola ekitundu kyaffe, tusobole okulaba nti obulimba obwo ate busaanyizibwawo, abantu basobole okubeera n'essuubi, beegomba obulamu okusinga okwegomba okufa. Beera wamu naffe Mukama nga tukola emirimu gyaffe, kagibeeremu omukisa gwo mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Kwagaliza olunaku olulungi, kisa kya Mukama kyeyongere gy'oli. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.